oleeta obupale mbu ofuuke commander in chief nga ffe tuli wano here. You generation, you joke a lot. Musaaga nnyo naffe. Bwe mutulaba mulowooza nti tuli basiru. Mulowooza bwe twajjirawo eyombo tetwali basiru. Tetulinga mmwe, tetulirauze. We can take on a government ne tugijjawo si kintu kyangu. Omuntu takulimba mbwe asobola okuggyako government. Ojja kaddiwa ofe ove ku nsi eno nga tolabye ku president gw'oyagala tebakulimba. Ojja laba oyo gwe tukuwadde. Am I loud and clear? Message Museveni adaya yayitago jiwulira. Bangambye tebamanyi bulungi side kweri nenga kanzije. Tetunnasaba nno Katonda. Ayi Mukama Katonda nanyini buyinza ku nsi eno asinga amaanyi atuzuukusizza. Tuwe obuvumu obukuuma obukulembeze. Tuleme bbuwa muntu yenna. Bonna babwerijjako babuveeko Mukama Katonda ffe tumanyi twabujja. Tetugaba bukulembeze nga yo wabutuwa nga bw'obulina Mukama naffe bwe tubulina. Mukama teri akwegezaamu. Naffe tusaba oleme bbaawo atwegezaamu. Mukama yeggwe wekka. Naffe twagala tube ffeffekka. Mukama yeggwe asinga. Naffe mu Uganda twagala tube nga ffe tusinga. Mukama yeggwe nannyini. Ne mu Uganda yeffe bannannyini. Mukama Katonda tukwatire ku bantu baffe bajje mpola mpola bakakkane baleme kuba ba mululu bamanyi nti eggwanga tulijje wala. Osaasire Uganda, osaasire President Museveni, Speaker, Chief Justice Ichuli, Amina ya Rabbul Alamina, Essale wedde. Tewabangayo omuntu akulimba. Mbwa ayagala bwa president, simanyi ogenda bomuyita. Simanyi president waffe oba abeera wammwe abeere naye owa Uganda ni president. You don't just come. Si mmere ya ku mukolo nti ojja olye. Twadde twakusimplify nga tulaba buli muntu osobola obwesimbako si kyekintu kye tugaba. Allahu ya'lamu. Try it on your own risk. Ojja kutegeera ffe baani. Topic ya leero abalongo ba Nabagereka. Yes, Nabagereka timing kyene yotulaga abalongo beyazaala ate mukama. What is the reason behind? Tulina okuba insightful. Why now? Yabazaala ne baba protectinga era nga kiri nnomo. Olaba Nabagereka emirundi emeka omwaka asobola ozaala n'abaana ne bakula. So si kikulu nnyo ti yabatulagirawo naye why now? Ekitabo lwaki kifulumye kati ne baboogerako kati. Omanye ebintu bya Paris biba byakutegeka. Bategeka ebintu tebamala bisuulawo. Gobadde tokimanyi nti Diana yakyawagana ne Charles mu animal farm ya Queen Elizabeth okumala omwaka 11 nenga babeeramu. Ebintu bya Paris bizibu nnyo. N'abalina drone mbuzibeera Mmengo tebategeera nti Nabagereka yazaala abalongo. Kati ezo drone muki temuli drone zaamu. Naye the timing of telling us is very critical now, especially nga Kabaka mulwadde tamale mirundi yagambye mbwe empologoma efuuse emmese omwana Kasuko Katonda afiire mu video. Kasuko Katonda afe yatunudda oli mirundi tomubuulira ebyo neera wogenda mu interview nayo be ready aga eti Kabaka afuuse emmese omwana nayo kawaayiriza Mayiga tayagala Mayiga yamukola ki? Allahumma salli. Nenga Kabaka ye is a normal person who gets sick. Abaganda twagala obategeeza lwaki nsose nembagate tugaba bwa president
Kabaka ne waba abadde ki, you are safe with us. Ne Museveni, you are safe. Tewali kijabbaawo. Kuba Kabaka is a normal person, can live and die. Can he die? Yes, can he die? Ate kati senga tebafa, Mutesa yalagawa. Where is Ichwa? Mwanga. Do you think this is the first Kabaka? Era asobola fa. Yes, kuba waggulu wa Kabaka Katonda yaliyo. Katonda kasita kutumia. Naye a preparation is in the mind. Zitandika earlier than expected. I am still bothered. Lwaki kaseera kano timing ya Nabagereka wandika ku balongo beyazaala already ne babakuza. What is the import? What is the logic behind? Awo inoteeka amagezi kiki? Comment mulimu ku answer. Mirundi si Muganda. Omusajja oyo ayagaza ki Kabaka waffe? Kazoire kaga empologoma efuuse emmese nekaseka. Kati muwanye ekitiibwa mwagala nnyo nempulira nga njagala muyingira naye ate mutya. Njagala muyingire ku lwa Kabaka muyingire. Sajja kajoze Kabaka agenda nti afuuse afuuse emmese. Kati Abaganda nze nategeera engeri gye baagala Kabaka. They don't even believe nti Kabaka can get sick. Kabaka is a normal person. Kabaka cannot get medication. Bwabala agenda ofuna obuyambi befuula nnyo concern. Kabaka janjabwe era ekintu ne kiba Kabaka. I want to promise to all Ugandans, nothing will happen. Even when Kabaka dies, Abaganda, you are safe. With Museveni and UPDF, muli safe. Era mujalonda Kabaka omulala. Kabaka has a structure. Yes, ne bwaba afudde Semakwokiro waali. Kyogamba abatolo tebabadde ne Kabaka waabwe kumala emyaka. Kabaka wa Tolo manyiro bamuteekawo yalina emyaka 4 ne bamuteeka ku bwa king. Tolo kingdom has it collapsed? No. Every kingdom is safe with President Museveni and UPDF. Other security operative organs combine. Muli safe naffe. That's why tetugaba power. Power mutumukuo mukozeseki. Do you know how power weighs? Omanyi power bwazitowa. Do you know the pride of holding power? Okera bokezi musimanyi tukuwe power. We don't. Oyino bomanyi bwe bamukwata. Omanyi bwafaanana. Do you know power? Okera bukezi kubanga olina ababoda bakwetoolodde balani skin nolowooza mbu osobola okufuna power. Wapi wewe gwe? Musimanyi we believe in him. He's our generation. In Nigeria teri bavubuka. Isn't Davido youth? Davido si muvubuka oba Burna Boy. Lwaki tebeesimba we Nigeria? President wa Nigeria wamulabye oba president si kyekintu kyomala galeetako olujanja. Olina okuba oli ku 4th level of Maslow mu Africa. 4th level of Maslow bagiyita actual self realization. Nakagibasomesa emirundi 12 buli saawa engisomesa oba ogenze ku shortco embuzi eno. Maslow netoveri okyanoonya bya bugagga. Simanyi nzimbe wali, simanyi nzimbe wano, muganda wange azimbe wano, mbu naawe tukuwa obwa president. We cannot. Bayuthi newe bawera miliyoni 10 nga baagala ofuke president. We cannot make you president. Fesi si bayuthi be batubuulira okufuula omuntu president. No please. Akakajanja kamwe ka ku TikTok era gye kayina okukoma. Simanyi we are the most big number. We muba big number and so what? Omuntu omukulu omwavaamu ba youth millionaires Billy Sudiru. Museveni avaamu ba youth millionaires 5. So number doesn't consider ekikulu. Substance tetumala gagaba bwa president. Bweteekeko on your own risk. Whatever comes with it, to protect the power, we do it with the passion. We are not even heartless about. We are very heartless about it. When protecting the president and the power,
tetuzanya emboozi ziggwawo n'olaba ku feesi entuufu n'otegeera ki kyetutegeeza bakubuulire jangu welcome everybody omanyi mulina akajanja kemujja mu Europe democracy jangu ne democracy wo Patricia Sewungu jangu omanyi mwogerera nnyo mu America come from London and participate you will realize what power we mean tetutegeeza mukuuma power kitegeere jangu n'akajanja kaka human rights jangu nako omusalaba kanansa okuva mu America naye oyagala kwogerera eyo come down here olabe kyetutegeeza mukuuma power we mean business true colors tuzijjayo n'otunula mu face nga zikyuse n'ebyobadde onyumyanyumya ebya social media nga si bye tuliko oyagala power gwe ofuuke commander in chief naye mujooga mmwe mujoze mutujoze ate Museveni yaleetedde abanawayiki otujooga Museveni gwe otujogezeza bawanayiki fe abasirikale tukwate obuyinza tubuwe buli ajja in the name of democracy tumuteekawo abazungu kulaba onu paper you try us on your own risk n'ebyokuddamu abazungu tulina nalabye abantu ababuukabuuka asimanyi ba LGBT abo banoonyi bampapula tetubalinaako buzibu ama munoonye empapula mumale mwetereezi just gwe kyobomanya nti n'okubuukirabuukiraawo nti shame on Uganda tekikuweesa mpapula era still bangi babikoze ebyo byolina tekisigala nti eyo fight tugimanyi so tetubalinaako buzibu you can jump up and down for as long as you want empewo ejja bagobawo wabweru mukyaliwo temuliiwo that's not the problem gye tulina tukugamba tandika ofokasinga ku bintu byebakugamba omuntu tajja buzina kugamba mbu asobola okufuuka president ekyo kijje ne mu bwongo oba osigala okyakirina it's up to you naye nga nkubuulidde the type of Bobi Wine cannot become president and his other comrades Senyonyi simanyi mufumbiro all that combination bonna ne balukwago ne bampuuga baamu tewali gwe twatuuse bwa presidenti basobola beera ba MP loitering around to be president of Uganda. Hey, it comes with a big cost. This is not a joke. This is serious business. Si ebintu by'okujjawo weepalawude n'obuvubuka simanyi loitering around boy president owawa wano here. You Nabagereka abaana Lwaki Kati oyina kyoli mututegeeza in advance kubanga tulaba omutanda talabikako batugamba olumbe lumubala embirizi banamawulire batandise mugeya namusekerera enyiike tukwata ku mitima ku Ssaabasajja tuwulira obunyiikaavu ennaku obunyiike buli we tuwulira nti talabikako tetumulabyeko ku masaza aludde buli wagguddewo emikolo atulabikidde ng'embeera yesi eri gwe tumanyi kiki kyetulina okumanya ku Ssaabasajja ye tayimu tutegeera abaana be olumbe lumubalidde ddala embirizi tewali ssuubi omusajja takyalabikako namawulire ssebo ne badda ku bifaananyi bye ne baseka ne bageya ne baseka Kasuku ng'otudde awo ssebo ne badda ku mutanda ne bakola bati ne bamujja ku mpologoma ne bamufuuti nti afuuse embwa Kasuku ng'otudde ukwe katende eyo interview mba nagivuddemu dda ekuli ku Ssaabasajja neeyongerayo ntya when someone is ridiculing the Kabaka nti yabadde empologoma kati mmese and I still stay seated. You Kasuku you have to come out.
wabadde wenna ofuusinga omubiri nga nkulaba otidde naye nga lwaki omusajja tomugamba nti ssebo ku mpologoma kwoli kwoyo empologoma gy'ozannyirako Ssaabasajja tetumusiita mu kamwa bwe tutyo eye maama emirembe nga gikyuse emirembe engalo empologoma ya Buganda n'ogikakkanya n'ogiafuuse ng'akamese ennaku mu mutima gye nawulidde nga ikyuli vidiyo nagirabye emirundi nga 10 nawulidde nnyiike Mukama Katonda ddala Kabaka ali bulungi Abaganda abagamba oyogedde ikyuli olwaniridde Obuganda era bannange kati awo kabasavuwaze nze ndi communicator si getting emotional siyingira mu emotions kati mbadde nkudiginga mu emotion ndabe owulira omuntu wayinza okukuleetera okutema omuntu ejjambiya bayi nkuyingira nenkusika ne emotions neziteeka waggulu yoyo ikyuli nze ndi communicator feelings zo nensikasika nenkuyingira mu mutima nensensinga bwolowooza nendyoka nkidelivalinga nga wokyagala osungu n'olyanga naye nze ndi communicator I only communicate ikyulination intimidation when I take Baganda bange bali batya bandaba this morning no utaten no one else nobody else still outa Cambodia Japan Thailand Israel Bombay India Muscat Afghanistan Kazakhstan Palestine Lagos Nigeria to Barbados where fans them to Paris Monaco Monte Carlo Devonport Island Gaza Place Firebase Cassava Peace Kingston Jamaica Portugal Lisbon to Malawi Lilongwe Zambia Lesotho South Africa Cape Town ikyuli kyapa ku buli kontinenti yali bigambo bya GND Luzamba nga bayimba ku ikyuli ya loan Mombasa Kenya wedede okitegeera oyina okubala timing y'abaana bano tubayige kiki nnyo niwe tutabayiga basigala baroyo Kabaka ali bulungi ddala ddala Kabaka ali bulungi Osaka Japan Munchen Gladbach Frankfurt Cologne Marseille Milan Torino London town awo balina olugezigezi ab'e London Croydon babebi bange abasiba enviiri Grace kwagala nnyo kikwano abasazi b'enviiri mu saluuni abandetera okulabika obulungi ngamba abaana b'e Dubai abali eri mu kikanula abali ku Bandia Street ate bapromota b'amaanyi babebi Dora babebi Bossi mu majja bakwatagali ne bayitirira Kimuramo ngamba Vibe UG wali mu Dubai manyi tuyina mangi batwegezezaako ne batusanga nga tuli bakangi tetwegezekise wamu tuli bakongo tuyimirira ne badde eri ku bali buli batulaba ne besonsomola mu nnyinda nti tuli lijo tuluma nga kamolali tuyitawo tugaziwa emmeeza zibatutegekera zibanyiiza bazi g'otumanyi nga tuli mu kavimba ino Uganda we are large wangi Toronto we did Yokohama ikyuli
straight eyo yonna gye tukola ki gye tugenda owangaala wabula nga tukolerayo ebbanga lyonna tuwangaalirayo tukolerayo ssente ebirowoozo era bitusigala ku mutima eby'abantu baffe abali e Uganda newe mutukola bibi bitya muyimirire ne Uganda ne mukola buli nkwe kuffa abali e Bulaaya ne muyiiya gundi yalwadde gundi motoka yamutomedde simanyi omwana bino nga byonna byakiyaayi tusigala tubaagala kubanga we tubeera ku mawanga emitima era giba tulumira omuntu ne waba yakunyiza nga yakutama ogenda olaba ng'ekibaawukanyiza busente butono nnyo ye maama nyabo bu miliyoni 2 miliyoni 4 n'omusonyiwa ate ye ne yeetwala nti kagezimu nnyo tinamukuba miliyoni 2 nga yansonyiwa kumbe ekisinga okukuluma birowoozo munnange munno gwe wakula naye ng'oli Uganda ng'oli Japan ogenda n'omulowoozaako n'obusente n'olaba nga kitono mitima emirungi gye mulina okwessaamu abantu b'e Uganda ku bantu bammwe abali e Bulaaya muyitiriza obbayisa obubi newe bakukolera ekirungi tosiima osigala okukkuluma tomanyi muntu gye yakijja kikuwa naye bw'amala okikuwa ate ne weefuula nnyo ekirala WhatsApp yabatusembereza buli ssaawa olaba nga twenkana tetuli enkana munnange sigala muleeniyo nange mbere mu yange naye mukkirizeeko olw'olumu ne mwepankira ku muntu w'e Bulaaya bannayuganda mulina olujanja mwatuuka ddi nze olaba yiculi nkyatya abantu b'e Bulaaya up to now mbaweera ddala ekitiibwa naye noolaba omuguunya sisita waagwo yagubeezaawo naye nga gunywa omwenge ne gumuddamu bubi ne gwogera nga we gwagala oluusi ssebo ne babavuma n'ayimirira e Uganda n'avuma sisita we wa Amerika nkimanyi aluddewo bba wa ssente za DSTV mujoogera ddala osanga Isma nze ow'emputtu mala emyezi 6 nga sibawadde wadde olwataano kummanyiira ku ssente y'ebweru sisaakuzanyirawo kuba wali peyini gy'otategeera batibadde lwakubuulire ebirowoozo omutima gutuuka ne gumuluma ng'ayawulira ayagala kutuuka kyaddondo naye ng'obuvunaanyizibwa buli waatunula ku by'ayina okukola ne by'ayagala ng'ayina bbeerawe from Uganda naye ng'omukwano gweka tegukoma maama tegukoma togenda wa enda mu kibuga Kampala kwaba Uganda obanda muno n'aba mulumu n'atandika okupaakinga ng'agenda Uganda lwotegeera laavu gy'olina ku Uganda ng'oli Bulaaya lwotegeera ku olwo omuntu n'atandika opaakinga ensawo ng'oli mu luumu naye mu Amerika oba mu London oba mu Japan n'atekako akayimba nti ogenda wa lwotegeera nti Uganda ogyagala bannaye nga tewagula tiketi owulira obusungu oyagala asiibula agende nga ye ali mu kirommo ye olunaku lw'ogenda e Uganda nga bannange dukya totegedde essanyu ly'obaamu lyokka nze essanyu lye nalimu nga nkomawo e Uganda omulundi ogusooka sirirojja seebaka bannange seebaka essanyu lyeka lyalaga wala tubagalanya abantu abawangalya ku Bulaaya mwenna mukola kyamaanyi nnyo muweereza akasente abantu baffe mugattako ku ggwanga ate n'okwenlightinga baganda baffe mu mbeera omu ebyendala naye wadde mukikola ate mukuvumaganya eggwanga lyammwe nawo mugenze wala ne mulaga emize gye tutamanyiiko ne muba proud ne mubuukabuuka ne muvuma eggwanga nga we mulikodinga nakyo kituluma ku mitima nenogamba mu bintu byonna eggwanga ne likkuza ssebo n'otuukawo ng'ogemeddwa ky'oliddizaamu divuma ku kamera noddeeri ne weewaana ebirala byonna mwandibikoze naye teweerabira nga gy'ovudde Uganda ekuleze mu mbeera yonna mpaka wootuuse Amerika mpaka wootuuse Sweden Saudi Arabia Oman Kata eyo yonna gy'otuuse Uganda ekuleze mu byonna by'ogenda okukola Uganda togivumaganya girekeremu katiibwa naye n'oyagala ogivume to the fullest nga weefuulidde ddala nti oli mu Romania oli mu Amerika oli mu please mweddeko teweemalaamu nnyo n'abazungu
they flatter a lot. Balimba. Balina ebintu bingi bakuwa n'olowooza you are one of them. Bakuwa akatabo akamyufu, ne bakuwa nnyumba, ne bakuwa byonna. Naye you are not one of them. Nevertheless, ne byonna ne woobeera nabyo. Era still bamanya nti wajja buzi. East to west, home the best. Tubeera awamu. Eggwanga tuli promoting ekeyo gye tuli. Mutuleetereko ne kuba investor. Tonnayomba, oyagala muzungu, naye walemu okunoonyayo wadde investor. Olabye bwe kiri ekizibu okufuna ba investor. Byoyagala bikolebwe Uganda bingi, naye gwe toyagala kuba part of them. Nga temunnabalaba bingi bitulemye mu ggwanga. Nammwe mwennyini eyo gye muli wali ba investor, bwe yobuuze wakaleetayo bameka okudevelopinga eggwanga. Wakafunayo investor bameka mu America, mu London. Owangadde mu London, buli kintu okirabye, okimanyi. Why can't they do this? Why can't they do this? If you see where we live, why can't they do this? Why can't they do this? Wali ofunyeyo ku investor yenna mu America wobadde emyaka 2. Olaba kizibu. Kati olaba kizibu ng'ate gy'obeera. Ate olwo eggwanga mube bakkakkamu, tukola buli kye tusobola. Nga nawe w'omaze ebbanga w'oli naye nga tofunangayo wadde akola switi g'oyinza oleeta e Uganda. Naye ng'ate olaba ebibi bingi nnyo mu Uganda, toliraba kalungi konna. Obeera selfish. Do the needful. Mubeera Texas. Wali abagagga ba oiro, ba billionaire mu London. Ne mutukubira ebifaananyi. Oluusi ne muba meetinga ku zipate. Naye era tofunangako ku magezi galeeta investor. Cheap monster. Kyokka okuleeta investor bakuwa $5,000 ejja $. Ate ebbanga lyomaze mu Europe tofunanga $5,000 ejja $. Lwaki tofuna investor n'omuleeta e Uganda nosooka ofuna tipu ya $5,000 ejja $, ng'ate tebalinakuwa birala? Olaba? Naye because diri togifaako kuba tolinayo investor, tomanyi no investor. Nawe mu nsi zaabwe olimu weewogomye nenga you know no investor. Wali ofunyeyo investor yenna nti Belgium, Denmark, Sweden, Russia, Israel yonna gy'owangaalira gwe yo. Si kyangu ofuna investor. That's why you have never got no investor. Love Uganda, build Uganda. Nkudiramu tetusobola wa muntu yenna bukulembeze kikuyingire, kikole bubi, kikusesemye, kikunyigise, kikundabise bubi, naye kitegeere bw'otyo. Ne bw'osiba emitaafu, ne bw'onvuma mu komenti, ne bw'onyiiga, kitegeere tetugaba power. We are not going to give anybody power. Museveni akyali ku maini. Ate nkubuulidde towakanya goonya kubiri mu nnyanja yebeemanyi. Nze nkubuulidde let nobody lie to you nti tusobola omuwa power. We cannot. Tetugaba power. Love Uganda, build Uganda. Yes. Hey, ozanya golowooza ffe tetwasoma oba tetwagala bukulu. Obukulu buliko bannannyini baabwo. Ebyo democracy byabalimba mbu anyone, everyone can be, you can, everyone. This is Africa, this is not America. Mugenda ne mujje ebirowoozo bya mu America ne mubipatiika wano. This is Uganda.
buli kyoyagala okukola wano kitwale ti this is Uganda. Omuntu takulimbira mu America nti meeting, simanyi tutudde mu meeting, simanyi we have a chapter, simanyi we are going to remove Museveni, simanyi ezo zonna bogus talk. Ize kubuulidde teri muntu yenna agenda kujjako Museveni. Twakomyewo mu kampi ya Museveni n'abamuwoozi tebali basanyufu naffe netuffe tulina Museveni. Yes, Museveni amala tulaga mu lutuwuli. Until then, we are going to give nobody power. You like it, you don't. Ate awo tetulinawo even apologies. We don't. Tetulinawo an apology tukimanyi tukwatibwa ekisa. No. Bino si byakwatibwa kisa. Bino si byakuyimba. Twabagamba from beginning nenga temutegera kye tubagamba. Bino si byakuyimba. Mujja mmaliriza muzzeeyo mu studio. Ojja mmaliriza muzze mu studio. My lord, mujja mmaliriza muzzeeyo mu studio. Nze mbabuulira. Ojja geranga baga atufulumya alubaamu. Simanyi we have a song. Ebyokufuga Uganda ojja tuuka obiveeko. Slowly by slowly. Tetulinawo wadde kupakuka. Slowly by slowly. Ojja gendo kakasanga obivuddeko. Take an example of Nigeria. Teyina bavubuka. Omanya bakazi ba Nigeria how aggressive they are. Walolabyewo omukazi eyesimba kwa president wa Nigeria. Davido tayina sente oba si youth. Davido youth lwaki teyesimba kwa president wa Nigeria. Gwe balonze omwoga gwakyama bbala sente Atiku naye geza obugale nti si president otegeere. Obwa president si kyekintu kyetugaba, si kyetuzanyirako. Uganda yavadda mu biseera bya try and error ebya Idi Amin. Tetukyasobola kugezesa ggwanga. We cannot get a president out of popularity. Twakiraba dda ati tekikola. We cannot get a president out of excitement. We cannot get a president out of fantasy. Simanyi dreams. We only can get a president who is ready to be president. Commander in chief. Commander in chief. Wamaji. Kati goje oleete obukooti. Ntoyagala ba commander in chief. Owaffe ba major. Ba brigadier. Ba captain. Ba general. Ba lieutenant. Gwe. You. Mujja tunyiza. You will make us annoyed. Gwedeyo obwavulooze mukuluma wonoovuma Museveni bukyuke. Ebintu Museveni tabiwulira. Simanyi bakumme empapula ovume Museveni. Tebimukwatako. Yes. Owa Nigeria wamulabe president. Gwakyama bbala sente. Kati guleeta olugezigezi nti oli yuusi oyagala bwa president wa Nigeria. Gwelowooza ba Davido si bavubuka. Davido talina sente. Davido alina sente. Olaba ogamba Bobi Wine alina sente ate olwo Davido. Naye mugambe yeesimbe ku bwa president. Ye bannaye mwabadde mwategedde. George we agenda wasa kiri kijjaki apya ki Nigerian movie star. Agenda kiwasa. So oli president. Abaana be ate bali mu America. George we akozese rekodi kati agenda wasa kijjaki apya. Kino reipi kyako pambo kyafaanana. Kyakiriza dda. Kyakiriza abakazi ba opportunist. Kyakiriza dda. Kigenda fumbirwa George Weah. George Weah sewa mukazi we nkugambye kati kyalabye dda kiri ki apia. Kyakiriza olukkiriza. President omumanyi gwe ng'obadde osanya bufirimu. Obadde ki? Ate George Weah waswaga reipi kyakopa ekyo kijjaki apia. Nabatanzi nti no ye omutola.
neba Miki nayo ndabi ne Miko ndabe kaskiti ko chali wono gwe bayita ba Good Life Official oyo gaya nyumire nyaleta aina creativity we wakabi ajjawo nagamba ichuli ayakayagala sula alani skin olaba amanyi gamutaddeko yesesanya ine kirevu cha black mwagala nnyo wakawo bayani ainege ijaleta bu content bwe kulaga akantu buli kantu kekaba meaningful akasinza okunyumira keke ngeri omuntu jafunamu olubuto ng'akogereranga film oyo gayi yani oyo bambi wa black aine ekirevu yesesanye akola bugundi bwenga mwali afu nga ne wano mwali atera nnyo okunkulitisayizinga nga njogedde kwala ni ski oyo obuntu bwe bunyumira nnyo bu content bwe buli productive oba ye Good Life Official omanyi kati bansindikira abaana bangi nnyo ndaba ebintu ebikwata ku ichuli everywhere tizipeji zani buli kintu bamuyita Good Life Eddie ansanyusa oyo gayo obuntu buli very creative era ne namba zo zaba kalinga ka Yvonne Yvonne tanyuma kulaba mu kamera ayina ka face n'olukofira lwayambala terimakinga bulungi naye omwagala olwa content wengeri gyakolamu obuntu bwe Yvonne okijja ku personality naye senga si creativity mungi yadde tanyumira mu kamera Yvonne ayina olukofira olukadde mwana muto naye ne ani yamugamba yambala olukofira kofi gwe Yvonne yes waliwo abantu abatanyumira mu kamera kati nga matiti atanyumira mbya kamera kati Map Media senga Katonda yali asobola wandisigadde okola audios tonyumira mu kamera era Map Media watta following yo okuvaayo yogere mu kamera okimanye ekyo senga Map Media wasigala okozesa audios nga Uganda empya senga Map Media ate page yo naye toli kamera friendly kati wola bojja mu kamera videos o transit atenge ebintu byo biwa bulungi nnyo Map Media waliwo abantu abalina okwekibinga away from the camera yes nga tali camera friendly matiti omukubbo if matiti writes just kimala tewetaga mulaba kuba omulaba matiti olabirawo omuntu wewe typical Masakanian Farida Nakazibwe your blazer matiti is your blazer naga matiti omulaba ibana buka bakulire wajjajja waabwe abasookamu abasembayo ennyama ku mmere no offense matiti kwagala nnyo banavuka basembayo ennyama mu mmere abakulire wajjajja kati matiti oyinza omugeza ku Chris Evans matiti oyinza omugamba ati muganda wa Chris Evans omwana omwizukulu ow'ekyejo batuula n'alinda emmere n'alya mpola n'asembayo ennyama tebapapira nnyama kuba omugenyi ayinza okujja oluusi baba n'embaliga nti wajjajja olujja luba lunene kati nga yenna yakula n'ekyejo nga woolaba bajjo yakulira wajjajjaawe that's why ali ati atambuza mbaliga baakulira mu lujja lunene ekyejo enjogera bajjo matiti Chris Evans abo bonna obalabirawo nti baakulira wajjajja waabwe Map Media obadde musajja wa kabi nnyo ng'oweereza behind the camera naye toli camera friendly wootunula mu camera video transit I'm telling you I have attention to detail natuddawo nentuninga ono Map Media kati yeekolamu bubi you would have not come to camera yes kyali mpande era butidda nawe omulaba kizibu nnyo okuva mu ghetto n'ovaayo kizibu mbw'oyimba okuyimba nako kujjayo omuntu you must be having dirty works things you do Bobi Wine agenza ova mu ghetto nga bayina bakola amasepiki bakwata ensenene simanyi bayina abanyugunya byonna abo okulaba nga bava ate ba Bobi Wine tebaali bubi babalimba waliwo abantu ababeera ebwayise naye nga babeera mu maka naye nga bwayise ghetto yes naye mbadde mbeera kazo naye nga tulina maka
gali agamalayo tuyina ne zikalina nenga tubeera kazo so babobi wine baali babeera kamwocha nenga tebabeera ku street nga baana bawaka tuli baana ba mugeto ya kyambala bwambazi nganze wenyinza okwambala ekyebwayise oba ekyezana nze ndi mwana wezana era mbeera n'abayaye ku street olweggulo ababaana babeera ekiraba boda bafulankazaga naye nga mbeeraka kati ne babobi wine baali babeera waka mama waabwe yali musawo ng'ayinawo obuzigo ng'abaana babeera bulungi awaka era we yafa buli muntu n'agabana ze ssente naye obeere nga balekodi era mbojja ogaggawala embulu akayimba lekodi era ebyo byonna tebijja kukola ne bw'okaaba ne bw'osiita ne bw'ozannya mizannyo ne maamawo tebijja kukola tebigenda kukola ate byakozeewo simanyi yenjagalidde olukazi simanyi ye mwana ajjudde obulogo oyo yenna ddulama tumanyi abaana abanaku bateesa ne bannyaabwe tebiyinza kukuyamba olina okuba amataffaali nga kapiripiiti alina tanuulwezi yazikuba mu covid era nti tuli mu munoonyeza ssente akole music tojja kujja na bukodyokodyo omaleko mu music tebukyakola they don't work simanyi okaabe obuziga zizeka tebukyakola gand sing reasonable music kubanga buli music abayimbi bajjira ku speed omukisa gwotagukwata bulungi abalala baba bazedda kati ataafuna mu balekodi era butida mu lekodi era wajjirawo bayimbi kyawo abata abaaliwo woba tewafunirawo butida kati tuli ku bagundi tuyingidde batomudi tuyingidde baleni sikini kati yenyimba yonna lijimu ya fiki fameika nayo yiyo kati nayo bagenda bagisetula mu bbanga empyeze buli ssaawa empya ekola ki ejja Lydia Jasmine yagamba alina omwaka guno ekivulu mu Serena pressure gyali kagikubuulire n'ebifaananyi ku Instagram management bush bungitoni byonna babijjeyo waggulu let's focus on music kubanga obudde bugenda tuli mu March olina ekivulu mu Serena mu December tuli mu March toyina nnyimba 3 zitrendinga ng'ogenda abantu ogenda bajjawa every now and then new breeds are coming kati rekodi era butida oba oli mu byakaaba batomudi basimbudde dda balina music mwangu nnyo simanyi nkuba nkukube bwomala twetuge nkuba nkukube twetuge maama we ajje twesambe ng'oli omulala jja you know me city at danger you know city at danger nga babawoka nga babuuka ng'omulala jja nansanana gulini dadina nga kapiripiti ayingira nga fresh kid ayingira lwemake nga ayingira lwechoke nga ogenda olaba nga toyinawo space likodi ero ina space tewali remake Felicita fresh kid kapiripiti kapeke abo bonna bakuba ate nga beetaaga space if you lose your chance once gone good morning gatu kyekiri eyo mugamba mutasituka newoba tolina kyogenda kukola Kampala tuukayo tomanya oyinza olonda sente oyinza okufuna omuntu ng'ayagala mumulagirira ze nagendanga Kampala nga sirina kyenkola Jime Kabuto naŋŋamba nti n'ogwo mulimu gwennyini nze nga nzija Kampala okuva mu 90 nga sirina kyenkola Kampala naye nga nina okujja Kampala nentangaala ne mmala nenzirayo eka naye nga struggle yonna eyo gye mpitamu Jime yaŋŋamba ekyo nakyo kyali kyakabi so genda va waka teri kibinga kubeeraka kawaka wayinza okufuukira ekkanisa ate obeere Bulaaya nno ng'oli mupya nyumba tozimanyi otya okubula apartment zifaanagana bakulese mu nju ogikooye oyagala tuukako wabweru otunula yakkalina zonna ziringa 5 zifaanagana ogeza ofulume toyina kisumuluzo oluggi luyinza okweggalirayo oyinza olowooza ebintu kakaaga n'otula mu nnyumba lwakaninde bakomewo n'olinda ne bati naye ng'oli muntu mukulu naye ng'okwefulumya apartment anti waliwo enzigi ng'olulu ofuluma ne lweggala nga weerookiza
ng'owoomye ate bali bagenze ku mulimu zanya ne Bulaaya emyezi egisooka 2 watangadde dda ziri ensi ziveeko tuuka Germany olabe train eyita mu bbanga osamaale tewogende ate waggulunga mayumba genda owulire train ogaye banna teri kyampoomeranga train nga sinnafuna mulimu nenfunawe nga njiyize nga nzikirira mpola nenjiyingira nti pendetoogo ewooma nga zembera mu train olweggulo nga nzirayo eka naye nga ndi muntu mukulu omuntu takusekerera nti oyina amaalo ku Bulaaya mugambe yes these things are not in our country for to preserving a nature eri bazimba bizimbe. Do you expect me to be the same when I reach in New York? Not kubanga era stile biri mu New York sibi ebiri wano kati omuntu ate najjanga atanga simanyi Isma walaza amaalo mu nnyonyi nvuga nnyonyi owange nsiiba mu nnyonyi siri mutambuze wa ku nnyonyi deyire. If I am happy, how can that be your problem? Tichuli ali happy nti agenda Dubai. Had I gone to Dubai before? This was my first time in Dubai. Why can't I be happy? Going on a trip, not paying ticket, not pocketing money, even booked hotel. This is my first time. Ever since when? Bali bambukinzeeko. Ennyonyi zonna endala nze neegulira ticket. Njiya buyiiya. Omugagga gundi. Simanyi omugagga gundi. This is the first time I have been booked, paid, put on poster, and you expect me not to be happy. Have you been on the poster on the last year, in the last 10 years? Have you been on any poster? Can anyone find you on a poster? Do you just be on a poster? Moreover, of Purple Party. Do you know Purple Party youth Saul Kwepanka there? They put my face there. Among theirs, which they are young and proud, and simanyi their faces. This Dagala Swanga, Roger, Mase, simanyi Nwaji, Tania, everybody that young, and they press this face. No fake. Simanyi Mumude Wesiga die, post. I was on poster like this. Yes, simanyi Nebegiragira Basobolo likes. I get likes. I don't fake anything. 10K, 15, 12. Those who put face and they still get 20K, 200. I get tens of thousands of actually out of ordinary odds. I beat odds. I was booked, paid, and transported. And you want me to go sad? How can the promoter be happy to extend me to London? Narcissists, sadists, people who don't like each other, they start that communicator. Say no to counter. Yes. Tino nebe kubaddayi banyirire bifaananyi. Sinyirira. Sekube bifaananyi ebinyirira. Ntino ne bakola kiki kiri mukadde. Era still I compete with them. Kayanja. Can Kayanja be like mini photos? Kayanja, President Immigration Services, he cannot. Kayanja cannot. Now he's not a coffee. He cannot. He cannot compare with Ichuli. Hey, Ichuli not fake. Yes, Ichuli not lie. Lie me not tell. Ichuli not fake. Ichuli not lie. Lie me not tell. Chilia Lord. Love you so much. I love you always. Member. Abayimbi tuli kubato. Ruth Ngendo. Joylanda. Katalea Ndikando. Yes. Nechine chwale chimbo bulunje chakava mu band. Chikalo Nantongo. Chimba bulunje. Grace Kani wange. Vocalist. Ndikuba yimbi bato. Violeta, Liam Voice, Unknown, yes, Ricky. Siwagira bikonoa, waluwe bikonoa, nga yakona ndikubana bato, Ruth Ngendo, Katalea Ndikando, Kalo Nantongo, abo bendiko, yes, ndikuono omuwala gwe bayita
omuwala gwe bayita ali mu TM no sleep bamuyitaani aroma gwendiko aroma music begamba bw'oba ogoberera Violeta naye emiyaayu ebikonwa waliwo abaakona nga yayimba n'akona yakona sister wa Chosen Becky Maanyi akuleetebwa Songa Music kayimba Chosen Becky wegendereze kyova asukaawo wagira sister ondooza omutima gukkuba naye nga kimanye ensi bwetyo naye okwagala amatala naye okuyimba kulabika kwa mu family oba maama oba taata kuba noono naye ayimba Exodus ayina new hit song music gwayinofulumya today Exodus music Maanyi muganda wange bamuyita Laneke president w'abaki president w'aba gospel artist ayina oluyimba olupya bamuyita Laneke genda yogoberera oluyimba lwa gospel lwakabya omwaka guno shambala badada yes Laneke official ate kiki ekirala yanga mulo yayimbye oluyimba baluyita Vako Nalen Skin naye nga terujja genda wala terujja genda wala si mu bubi terujja genda wala yanga mulo yakona kati ne w'omugatta ku luyimba lwo lufa bufi yakona dda kikonwa eyo bikonwa actually the raw material of course actually raw material yes Ruth ngenda ayimba bulungi Katale yandikando be baliko abo Alan Skin ayina obuwagizi bungi wadde nga byakolera bya kisiru era na video gye mulayemu ng'atudde agaayo omuddo neŋŋamba kati Katonda yakola abaddugavu bateekera ekintu mu peeni kijja mubula Katala ni Skin ne bw'aba nga ayagala ekiwandiiko n'okiteeka ku website takiraba naye bw'okiteeka mu ngeri foomu y'omuddo oba omuwala alya kirye you get it. This is how these Africans are. Omugambo tabrandi wettira omukisa ogunakuyingiriza sente nga tokayanye kubanga ennyimba zo abavubuka bagenze bakulaga amaanyi ky'olina okukola kudda mu right direction agaya muddo kati alituuka okukola sho nga banka tesa eyagala omuwa akalango nga balaba agaya muddo nga abusedduka kesisinga edduka buli kitongole nga kidduka kati atawanye manager ekivulu kibasala bayombagane ne manager nenga yikyatamanyi senga teyagaya muddo publicly nagugayizeeyo kuba si yasoose ensi yagaya da ne balwala pancreas ne baba balongoosa ne bafa you know so abantu bakozesa ebintu bingi no problem naye kyegambye publicly si gwosoose ojja tuuka omuntu otuule naye ku pano ng'omanyidde ddala naye ali akaddo naye nga ye tewali akimanyi bamuwa endosimenti y'ekivulu gwe bakumme kuba gw'osazeewo olabe nga kino kyekikuyisaawo no offense nze ikyuli doesn't affect me naye kinnuma nti bambi gy'oyagala okujja ndabayo naye ate ebikulemesa okujjayo ate byebikusanyusa ennyo yes kati bayusi bakutunuudde balaba oli wattabbo naye ogenda mmalawo emyaka egi otegeere ogaye maama ng'olaba oyimba nnyo naye nga buli endosimenti bagiwa baruthi ngendo yes gwe genderera abayimbi bawa ne Uganda mubuuze oli ku bulandi ki talina neeki neraba abayimbi baswangiza video azawiwa Guinness kitegeeza azawiye brand waayo vinka wa Nairo ono prim bukatale andikando
eno ku luguudo olugenda Entebbe bagenda teekako amasannyalaze nga kuyitako bastars gwe tojja yitako. So kino nkirabula omuyimbi yenna omuto nti oyinza olaba Allen Skin n'olaba nga yamala tamalangako wadde n'ekintu n'ekimu, tannagezaako wadde kwota. So biyinza okuba nga kikusanyusa era nga naawe olyamu kaddo, naye be cautious bw'oba oyina kyogoba, emize gyonna gisigala gya munda, cause otherwise oyinza okwesanga mu kattu ng'olaba ka Violeta kasayininga mineral water miliyoni 8 kasayininge oil and gas bakayite mu bank bawekibenda webatu webatambula gwe noyimba ebivulu noyimba gulavite nenga toyinza kweraba kalango naye nga banka wetuuka ng'eyita waikibenda banka KCC engera eyita waikibenda. Kati waikibenda ng'atuuka okukola ekivulu ng'ayina basponsa bataano epaasi, kati gw'onyiiga ayimba ekiveera kubanga ojja laba ng'oyimba nnyo ng'era abantu bakumanyi naye nga tosobola kwatulakitinga kalango konna. Mbajjukiza nti nga Juni 29 date zaawedde Love Master Palazzo King of the East aze mu Love Fest mu Cricket Oval. Palazzo mwagala kochi okusookera ddala empisa. Palazzo ayina emibiri, Palazzo muwanvu, Palazzo ayimanye ekibuli ne Palazzo tasobola yabikolako n'ategeera effect. Palazzo we yadda mu mikono emituufu ali well mannered kuba kamiliyoni bonna abo Palazzo yayina empisa. Nze balimba manyi bono yayina empisa. Palazzo yayina empisa. Why? Bwe bakutwala abroad ne bakusiba nobeerako mu kkomera novaayo kyova olaba Palazzo era ayagala nnyo maama we amanyi meaning ya family nnyo. Bano bakamiliyoni batwala ebintu for granted because babadde wano babaagadde banewizo babaagadde nnyo over 10-20 years bakitwala for granted. Palazzo knows what it means. Ayimba kuva ku mutima era lumu nagambako wizo ne kamiliyoni mbagambye ebikolwa bye mukola mumanyi temuli mukulwanyisa Palazzo kubanga musajja ayimba nyimba za mukwano ate no mutawanya bakazi ate no simanyi mukuba baboda kati mwine ngeje mwafekitinga mu brand ye. I want to call upon Palazzo musajja wa mpisa music amolese ye committee nze ali focused jango omuwagireko date ewedde mu Juni kinyumira ku stage ge mazima kigenda ne kijja mu certificate ne kibanga basipata kasinga buli wamu wonna we anyumira ku stage Palazzo ge mazima atenga ne music amulina ayina empisa. Kati kirala kikyomubanja yambala bwambazigula ticket jamu mu Cricket Oval kivulu tukirangiridde. Yes, ichuli alone. Timunagamba ate kikira gukola ebirungi ichuli abo obuwagizi nkuwa negana siri kuwa buwagizi bwonna. Yes, just today naye date agirambisi. Just today muntu gwenkolera obulago nga sifunanko kintu mu just today ate siwulira bubi kuba agendo kimpa agendo kiteekawo kiranga nga kirungi. Yes, sembera kayimba kalungi ne kano ke yatadde prima ke yakolimira nako yiti nze wa just today mba nawe lino genda tionno gwe nasomako mu katabo ne mama yangamba nti kahindu kaliba katono. Yes, oyo gwe ngenderako ddala Josted. Rick on a big up on yourself. Straight. Hey, Rickman ayina kayimba kakabisinda leera. Bana bakabidde muli. Lady naye aninoni. Okukuyimba oba kubanna naye ng'obulowoozi bunyuma sindaleera kayimba ka muzuli nnyo ddala. Yeah. Ani omulala awo. Yes. Watutaasizza Papa Pate yali maanyi va kuba ebigambo
gwe gendo labe yichuli cheneko Dubai otegere papo party. We are taking it to London. Tunalabire yo n'aba pound. Abadira mu bawedde and satisfied. Jaja speak some Swedish with Rickman. Rickman oni tehara. Omi had set on Facebook linen just hara. Yo vude prote svenska me onom. Fatado. Senga mulabye ku line nandibadde mwogera naye kyenkugambye ndowooza oteredde. Is a good we have to attend. Palaso wampisa. Palaso muyimbi wampisa. Palaso newe mukulitisayizinga mumisanga kyasoka kuseka. Tewamulabye ne Bajjo nga akulitisayizinze Palaso. Bajjo n'ayogerera Palaso ebiwanvu. Bajjo na kasayagano muguza ebivvulu. Bajjo n'akolimira neya Palaso we yasanze Bajjo nga ssanyu lyerere. Yamutwala ati Palaso is a very kind person. Alinga Kenzo. Ne Kenzo musajja mukakka munyonga asojja Kenzo. Newe musanga nga babugambye oli otayikyuli. Je baliko n'atunulira nga amaaso ge gali mu kuŋŋamba naye ng'onjogerera ebiwanvu. Nga amaaso gaŋŋambisa naye ng'enaakutte bulungi mu ngalo. Oli otayikyuli. Kati nga tanzigyako maaso nga naye mu maaso ono mulaba abeera ngamba kale lwaki onjogerera bw'otyo ndi musiraamu muno naye nga nange muli mugamba tovaako kantu konna kankwogerere naye nga muli mulaba naye that's how celebrities are. Naye osanga ayombayomba ng'omanyi si celebrity tamanyi mulimu gwa simanyi ikyuli anjogeddeko va ku bali bagamba nti ate ikyuli omumanyi naye ng'omubiri gwonna gulaga body language ekulaga ati the moment oba mugamba ekigambo ikyuli the body language eddayo neekulaga nti reaction gye yakozesa yakulaga nti amanyi ikyuli. Because omuntu oba tomumanyi tomuddingana. Who are we talking about? Who are we talking about? Yani ne wolaba body language ya Queen kama nga bamubuuziza ku ikyuli nga oyina attention to detail omayinza wemala ebitumbiddamu emirundi eki. Boddamu ka video ka Queen kama nga bamubuuziza ku ikyuli. No offense. The body reaction n'omumwa tebiri mu same position. Omubiri gwe gukulaga nti gumanyi ikyuli naye ate omumwa ne gusalawo gumulimbire. Nagamba yani simumanyi akola ki naye nga the body language mbadde njagala muddeyo kati sikyayomba naye nkola attention today njagala oddeyo mu kavidiyo yako weetegereze ompe answer eri genuine gyenjo twala we munagamba ikyuli takumanyi leave alone ebyokugamba nti tamanyi soke kubanga nze abamanyi bangi namulaza abamanyi but dayo mu kavidiyo bonoba oyina attention to detail onganze ojja kulaba omubiri gw'omuntu nga abamubulidde ekigambo ikyuli ojja kulaba nti reaction y'omubiri ekulaga kirala nti amumanyi wabula chooses to say tamumanyi which is very okay. Sikiyombera zabamanyi bangi but nkujjamu nenkulaga ikyuli yani dayo mu kavidiyo yako olabe body reaction bonoba togirabye ojja mmanya yemmwe bano abaana be balina okusomesa emirundi 8 naye nze eventually mmanyi nti wonoba oyina subconscious mind eri ku certain level ojja kulaba nti no ono wadde agamba nti tamanyi muntu oyo naye the moment gye bamentioning erinnya ikyuli omubiri gwe reaction yagwo n'ebigambo they don't match. Ikyuli alone uponiere kyali wangali awo musindi zaka uponiere kamenyonera up and down uponiere abasindi bagiyita uponiere atayina TV Elsa agambe 10 ota 10 tubuuze ku bantu tuve wano Kolum Danielo Colin Chali wange kusimba coaches nkubuuzizaako ate Dr. Andrew Dr. wange wamanyi wali ku Sky